lukujjukujju na lugezigezi. Okwetonda ne bwe kuba kufukamira wansi nsobola okufukamira. Kati ate nzibe emmere nga bagigaba bugabi. Oluvannyuma lw'ennaku 3 zokka waliwo omuzira kisa omulala Aaron Bantu okuva e Texas mu Amerika eyadduukiridde Katonga ayita ku Salt TV n'amugulira obuliri bwonna okuli n'ebyebikkwa neera tuzeeyo ku kyondo ku kyalo Kabaawo gye tubitutte era ne tukwasa kati ebintu ebyamuweereddwa. Mu kusooka kati asiimye nnyo Salt Media olw'okumubeererawo mu kaseera akazibu kano era emikisa gyonna agitusabidde. Tweyanza nnyo obuyambi buno okuyita mu Salt Media oba Salt Television. Era abantu abo bonna abatukwatiddeko okuviira ddala ku Salt okutuukira ddala ne ku bali abaweereza obuyambi nga buyita mu Salt, we have appreciated. God bless you abundantly. Abali baffe aba Salt TV abagenda maaso n'okutula basawa zino tubakulisaayo nnyo mu Munnyo live ne tubeebaza okutwagalanga ennyo okutulabanga ebbanga lyonna okwetooloola eggwanga Uganda n'ebweru waalyo. Mwebale kwagala Salt Media, mwebale kwagala Salt TV. Ebikujjuko eby'emyaka 8 bye tukyalimu, emyaka 8 Salt at 8 nga tugenda maaso n'okuweereza abantu ku Salt FM radio mukaaga n'ebweru waayo eggwanga Uganda lyentegeeza tuweereza ku TV zonna twazimamira zoyinza okwogerako buli wamu bw'otuuka Salt TV kweri. Ekyo nno kibeera kisa kya Mukama. Olunaku olwaleero nsisinkanye omwami atubadde tetusinkanangako naye nga tusinkanira ku ssimu. Tulina emboozi gye twakolako abajjukira mu lockdown mujjukira etwali mu bitundu by'e Kabowaawo nga bagenda mu maaso n'okugabira abantu emmere. Ne wavayo omwami omu njamu balagakaawe yavayo n'abanga yakaayanira akawunga, bamuwa akawunga n'afuna shia ye naye ate era still n'addayo okufuna shia endala. Poliisi n'amagye mu biseera ebyo bagabanga emmere bagenda maaso ne bamukwata. Era mu kunnyonnyola ye ekituufu yabagamba nti ekimukozesezza ekyo kubanga ye wa lukujjukujju. Yawamba ntegeeza mu kugenda viral ku mitimbagano ne ku buli wamu olw'ekigambo kyayogera nti wa lukujjukujju. Mumamu kubamukwatirwako ekisa kuba n'embeera mwe yali ne munne teyali nungi. Yono omwami Aaron Bantu bwe mba nga ndi pronouncinze bulungi ndowooza bweriri yasinzira mu ggwanga eri Amerika n'aweereza obuyambi era twali butereevu ku Salt TV ne tugendayo nzijukira yali morning show bwe mba seerabidde obuyambi obwo ne tubutuusaayo. Byonna bye yamuwa byava ku mutima gwe naye byonna bye yalaba na byonna bye yakola yasinziira ku Salt TV kwe yabirabira n'agamba nti nedda ngenda kuyamba omuntu ono. Aaron tusanso okusinkana Salt TV Omunnyo kwe tuli saawa zino. Buuza kuba tulaba. Abatulaba abalabi bonna aba Salt Media mwena okwetooloola ensi yonna mbalamusiza. Mwebale emirimu gye mukola, mwebalire ddala okutambula okutalaga eggwanga n'okuba nga muweereza obulungi, okuba nga musobola okutuusa ku bantu eddoboozi, okusobola okuba nga temukoma kukolera waggulu wokka wabula nga mukkirira ne wansi ewali abantu abeetaagira ddala eddoboozi kubanga batuusa eddoboozi lyabwe waggulu. Era ssebo njagala sinzira nkwebaze mwami Mutebi. Nsanyuse nnyo okusinkana finally. Nange nsanyuse. Webale n'omulimu guli gwe wakola. Oyamba omusajja ow'olukujjukujju. Amanya gange nga babagambye bampita Aaron Bantu. Amerika eri etya? Amerika nungi ssebo. Ndeeta okulamusa eri omukyala n'omwana. Bali bulungi. Nakulaba oli mbazungu. Mugira ne mufunayo ku budde obuddako e Uganda. Tugira ddala wano we waka kekana akaalo matendo kwe tuwangaalira ly'ekkula lya Afrika y'ensi yaffe. Tulina okujja tuyinza kubagamba nti east or west, home is always the best. So tulina okugira tufunako akaseera ne tujja era sebo tugira ddala. Wali oli awo ng'olaba bye tukola ku Salt TV mu lockdown n'osikirizibwa naye kantandikire ku kino eyo we mubeera eyo mutulaba tubalabira nno ddala tubalabira ddala kubanga nti omulembe gwe tulimu ogwo bayita ogwa .com oba ogwa tekinologiya ekintu kigenderera waggulu tikati obeera there's what we call instant gratification. Tuli kintu kyona kyokolera wano
ato tiba kyangu nnyo okubanga ffenaffe tukitegeera okuba nti tulina challenge ya time zone nti kati Uganda eri 8 hours ahead of Texas based on our time zone. Naera bwetubeera nga ffe ate tutandika emirimu gyaffe nga mwate muwunzika kati tusobola okulaba gye mukola kawungeezi ate ne social media eno gye mukola updates kasitoba following a page ng'okola kyogenda kola nga byonna bye mukola tubi followinga bulungi butereevu era tekibeera mu ggwanga nga tetukitegeddeko sebo. Kijja kitya nti abali ebweru wa Uganda naddala eyo mu mawanga kati nga USA abali Britain abali Sweden mufuna mangu ebintu bye tukoze eno ne musooka n'olumu ku bannayuganda abatabali e Uganda era ebisinga bituuka eyo ne bikomawo nga mubisazeesaze kati ekizibu ekyo nja kukiyita ekizibu oba challenge okay oba okusoomozebwa kale ekizibu n'okusoomozebwa tuzabyanjawulo kuba kusoomozebwa abannayuganda abasinga percentage esinga tebeetanidde nnyo okukozesa ebintu ebikozesebwa ebibaweereddwa nga social media nga emitimbagano gyonna egyenjawulo nti osanga nga abantu bonna baconcentrating nga ku WhatsApp kusharinga nsindikira kino nakisindikira oli nasindikira oli naye ate abantu abali ebweru nti there's no way you can succeed unless you involve yourself into today's technology. You have to make sure you incorporate it in your life, daily life. Nga buli kyokola nga olaba amawulire olaba biki ebitambula mu maaso olaba biki bye bakola buli kintu kyonna nga kyobogezaako okukola olina okukifollowinga ng'okikachinga up kusobola okuba nga omanya kiki ekifa ewaka kati nze ngenda nendaba ku CNN ki ekiri mu maaso nengenda ku social media nendaba ki ekigenda mu maaso mwemanja bakumanya biki ebifa mu ggwanga n'amawanga geetooloddwako sebo naye abantu batera nnyo okuba nga tebakola ki tebakikola naddala abanansi bo ate tebatera kubifollowinga. They don't follow up, they don't keep up with what's happening in the country, which is kind of weird. Basinga kwagala bino ebya muyite katemba ebintu bwe bityo comedy and what have you. Ebyo ebintu ebitabagasa bitabongerako mu bulamu bwabwe, which is it's not important. They need to start prioritizing okulaba nti okumanya ensi yo biki ebifa mu ggwanga lyo biki ebyetoolodde eggwanga n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Wavaayo n'oyamba omusajja oyo gwe twalaga ku Salt TV ebyo wabirabirawa? Nno nali ndi awo njagala nnyo kufollowinga nnyo programs zo n'ebintu bye byokola era ntera nnyo kuba n'amawulire ngoberedde okumala ekiseera kati nali mu office nga nkola emirimu gyange egya bulijjo kati bwe ngenda okulaba nga bagaba emmere ndaba omusajja agira enenge gye yankwatako ate bwe yayogera ekigambo bwe wamubuuza ekibuuzo n'ayogera amazima kati bw'ayogera amazima ate ekintu ekyo omuntu bw'ayogera amazima yagamba nti nze njagadde okukola olukujjukujju nsobole okufuna ku kyokulya neŋamba we are blessed bw'oba mukama akuwadde omukisa alina engeri ebintu byakutuusizaako kyankizo you have to always make sure you help other people so kakati bwe nalaba program eyo nengezaako okutyping omwo nfune ku contact zo ali nsobola okweyongerayo okuba nga nsobola okumuyamba. Bannayuganda gwe tuli naye awangalira mu ggwanga erya Amerika naye essaawa zino tuli naye mu ggwanga erya Uganda era kakati byonna bye tunyumya byeno naye ng'ate tubigeraageranya n'ekyeri mu Amerika gye yawangalira. Mufuna kadde ne mugamba nti tutuddeko simanyi oba TV eyo zituuka nti mutuddeko ku TV mulaba Salt TV sebe zituukira ddala sebo TV yamwe etuukira ddala sebo tugiraba kati waliwo n'engeri gy'osobola ogenda kati ku streaming ku Facebook live mubeerako osobola ku streaming on YouTube osobola I can use my phone and project your program on my house TV gamba ebintu byonna bisoboka osobola okugera naye nga TV zone za Uganda tuzirabira ddala naddala ezo zikyali ku mulamwa ezisomesa abantu ezituukirira omuntu wa wansi naye ziraga ebintu ebirimu ebyamakulu ebyamba abantu. Salt TV osinga kwagalako shows ki? Njagala nnyo okwagalako shows ezikola ku bantu ezituukira abantu abali
eziraga stories kugamba ezira mu bantu abanyigirizibwa abantu abanya challenges community outreach because that's my heart era n'emirimu mingi je mbadde nenyigiramu okumala emyaka nga 10 egiyamba abantu abali mu bwetaavu kubanga that's my heart. That's my heart and my family's heart. We like to help, we like to give back to the community because, you know, that's what we are created for. We are created to make a difference in the community. We're not created to wake up, brush our teeth, eat lunch, eat dinner, sleep, work, sleep, wake up, like that kind of routine. That's just too small of a commission. Our great commissioning is to make sure we look around ourselves and find someone that has a need and we meet it. We make sure you make a change in someone's life. Buli omu gwe yandibadde nagonga obuvunaanyizibwa bwawe era buli omu singa afuna endowooza eyo tusobola okukyusa ensi zetubeeramu nezo zitwetoolodde nga tekyali bizibu byonna. Bw'obeera nabo omu Amerika bw'oba olaba Salt bagamba nti eno ye Salt TV era sebo mbagambira ddala era kibaawo nti bakiraba nti Salt TV sebo tebakubuuza nti how comes nti waliyo ensi erina TV gye bayita Salt? Salt kiza okubeera ennya naye kyenzikiriza simanyi source of it naye nga kyenzikiriza muteeka kuba mulinawe mwasinzira okulikyuma Salt kubanga so kisoboka nga mulinawe mwasinzira naye nga tekyewuunyisa kubanga people name with significant naming. TV zino za Uganda nja kwesiba nnyo ku Salt kubanga tukuze emyaka 8 nga tuli mu kuweereza TV yaffe nga Salt engeri gyeyambye mu community y'Abannayuganda bali mu ababesingireyo mu Texas, America okutwalira awamu. Olaba nti tulina impact, tulina kye tukoze ku bantu beeyo Bannayuganda abali eyo. Buli lwokola ekintu kyonna ekintu ekikyusa ensi, buli lwokola ekintu n'olaga ng'oyamba communities, you can't limit how much impact you can go. Tosobola kumanya bantu bameka bosobola okuyamba. Kati okwanukula obulungi nti sebo nze omu kwabo bemukoze ki bemukomyeko oba bemukyusiza obulamu bwabwe nti okukyusa obulamu bw'abantu sikwata simbi n'ozubawa wabula oluusi okubawa omukisa okwetaba mu ebyo oba okubalaga kati nze bwe mwanda gw'omwami oli nabwe nava ku office netuukawo kane nkola ki nenkukubira kirungi n'ontuukirira ninawulira essanyu nawulira nga mpeereddwa nnyo omukisa because it's a more blessing to bless other people than being blessed, you know. So nze omu kwabo kati wali ate bangi nnyo wano neye mutala w'amayanja mu America oba mu Middle East oba West Europe whatever naye nga bantu musebo mubakomeddeko ddala era mukoze omulimu gw'otenda. Obulamu mu America buli butya? Obulamu si bubi, kusomoza kuli wonna. You know, there's not such a perfect life. Waliwo ebyokusoomozebwa, waliwo ebyetaago, naye ate nti America nsi yanjawuloko kweno gye tulimu oba eyaffe eyo Uganda. Ebyetaago byeri oba ebizibu byeri byanjawulo ku byawano. Naye nga sebo nsi nungi njiwangaliddemu era njeyagaliramu sebo. Mu America oli bw'aba ayagala okumanya Aaron akola ki? Era mu Uganda bw'odda tafali kiri obaleetera okuva mu America? Emirimu gyange mpozi nze gye nkola nze ndi mu sales and finance. Nkola ne company gye bayita Shorten Kirk Prosper CDJR. It's a car manufacturing company ekola emmotoka ze bayita Chrysler, Dodge, Jeep and Ram. Era tukola mu kibuga kye bayita state gye bayita Texas, north of Dallas, mu Prosper City. We are in the south, you know, we are considered to be the southern state. Out of northern states, western, Pacific, nefe tuli mu southern states. Rafe tufunira ddala kukasana, naye gye nkolera emirimu gyange ate gye maleeyo nenzijja nensobola ate kujja wano ku butaka bwaffe ate nindaba projects zenkolako nyamba baana be camping mu makomera na orphanages zenyamba n'abaana wano bemperere Masaka eyo dina bantu bengezako benyamba nze ne family yange kusobola okulaba nga tetusobola okukyusa obulamu bwabwe netubalaga nti kisoboka, you know, naye nga tukola one by one, you know, that's what I call one life at a time. You know, the need is so big, but you got to do what you got to do. Bino bimukola mulinako ababayambako
Kati ku luno lwe nabadde nzija bwe nali nzija nayogerako meeting nze bino bikolanga nze ne family yange naye nga ate bwe nali nzija nafunako abantu benkola nabo nembagamba nti nabye ngenda okola nebasindika toys z'abaana nebasindika ebikingo era bigenda kutuuka ku airport mbijeyo ngende mbiwa abaana ababyetaaga n'abantu abakulu naye nga Pubo sinabafunayo gundi eyo time eyo ku mulimu gwange nje nsobola okubanga netalage nigwe mbanyonya mbafuna naye ate sinabafuna obudde obwo sikola full time ministry yokubanga ngenda nga nkola kinga pita mwana nkola fundraising naye nga bembanjagadde okikola nakyo nsobola kubanga ate emikwano gyo njirina mingi. Waliwo bye tulaba eyo ne tuweraliikira ne tugamba mikwano gyaffe kati nga ba Aaron abali eyo babali batya waliwo embeera olwetuuka ne bakyukira bannayuganda n'abantu abalala bava eno katugambe mu Africa ne mutandika n'okufuna zi slogans ezo Black Lives Matter na biki embeera nga bannayuganda muli muti eyo abaddugavu si bannayuganda kangamba kakati omanyi era tugendera ddala ku kire kinagambye kya social media social media can be misused if not taken careful. Black Lives Matter movement yaliwo naye yalina agenda zaabwe yalina different motivation it was political motivated, some evil motivation. You know, racism is everywhere. There's tribalism, there's racism, there's nepotism, there is apartheid everywhere. There is. Even in our home country here, so profiling based on their appearance or their accent or stuff like that. It changed out the want to Monsiri American Tibu, Chikora never quarter. Ate embuga z'amateeka zikola konga amateeka bwe galagira kati ate mu nsi zino ezaffe eza Africa oluusi ate abantu bakikola nnyo ne bakikolera mu mataxi olina ayita omuntu kusinziira ku tribe ye n'ayita omuntu kusinziira ku ndabika ye n'ayita omuntu oyita ku baboda n'owulira nga bayita bakyala b'embuto n'abako ekigambo kya mugamba all those are kind of certain profiling is illegal. You know, nadaranga munsi ezikwasa mateeka so kiri buli wamu naye nga te fenze nzeri gye nkola n'abantu ba kabila zonna nkola ne bannansi ba America aba China nkola n'abakorea nkola n'aba Mexican tukola bulungi era buli woyita wabeerawo mu office zonna mubamu ekipande kiraga nti there is no profiling, there is no toyinza okukozesa statement za racism, toyinza kwisa omuntu kusinzira ku kikula kye oba ki kuba busosoze era ne wabawo n'enamba zosobola okuba tebyeri nti enamba eyo bw'ogikuba bagikwatirawo era ne bagirawo so era bw'ogezaako n'okikola era obakwatirawo oba ne bakusiba oba ne bakola ki oba ne bakugoba ku mulimu gwo so gyebiri naye te media nengeri gyebi broadening nnyo n'ebikulembeza media mmanyi okuteeka n'olijjayo ekintu nga kiwawaaza amatu kati bagezaako ne bakiraga nti kibi nnyo naye kya Black Lives Matter kyagirakoyo omuvubuka gwe batta bamuyitanga Floyd bamutira eyo abantu ne bakikozesa ne bafuna omwaganya nti kati tusitukire wano bali balinze bulinzi bafuna omwaganya amuse muzungu ate go base muduga katukwatirawo ne bakitwala maaso naye nga ba investigating ne basanga nga si kintu kyali ky'abaddugavu ng'abaddugavu wabula kyali motivated by other people who had their own interest. Ne kyalina mukoka ka change ke kyaleeta kyakolera ddala nno kyaleeta change bayongera ate okunyweza ate kati ne bayongeramu ku mateeka ne bamodifyinga muko n'abasirikale ne beyongera abakwasi b'amateeka ne beyongera okubeera careful nnyo kuba kati baala bakyatuuka kubali abamuta ne babeebako emirimu gyabwe ne babagoba ne babasiba kati kyayamba nnyo nti ne kati ssaawa zino nti omuntu waba agenda kuyimiriza yeegendesereza nnyo okula nti kubanga kati abeeri tebabeera nga bawanika mikono akumala kuyimiriza ng'olina kyokoze kati yeebeegendesereza nnyo ate nekira nti bwaba agenda kukwata oba alina kyagezaako kugamba ng'akuyimiriza omusirikale naddala nga mulina kala difference ezo abeera nnyo mwegendesereza obutakola nsobi yonna kola nti akola professionally. Tuyanze nnyo tuyanze Aaron
Salt TV otugambye ogiraba mu America gy'oli Texas. Mu ngeri gy'otulabamu tugenda Salt TV tenaweza yonga yo myaka 8 naye Salt Media ng'etandika ku FM yerina emyaka 8 kitegeeza nti Salt TV ekinene nnyo erina emyaka nga 6 ekinene nnyo emyaka nga 6 ogirabawo emyaka 6 mu maaso kati mukulabako okusinziira ku mpereza sooka mbayozaayoza ekkula eryo limutuuseeko kubanga ndabye media zijja ne zitawangalirako ddala ne zivaawo nnyingi. Mwebala omulimu ogwo, mwebala okusigala nga mukyali mu kisaawe ky'amawulire nga mukola emirimu gyammwe ate nga musosowaza ensonga z'omuntu wa bulijjo. Nze nsinga okulaba ebirala sitera nnyo okusaayisira, ntera nnyo okwagala bintu biri community outreach. Bwe musigala nga mukola omulimu ogwo gwennyini gwe mukola ne musigala ku mulamwa, mbalabira ddala nga mugenda okufuuka the next best media in the country, not only in the country but also internationally. You're already reaching global, you already have a global attention. Kati bintu ngero okukisosowaza nga ate musosowaza ensonga zennyini entuufu ezikwatira ddala ku bantu. I think you guys are going to be the best in what you're doing, and with the support of course of the community as well. Abatulaba mu America mu Lungereza olw'Amerika bako kyobagamba era obasiibule. Dear fellow Americans, friends and family, this is Salt Media. They've done a great job reaching the communities, reaching people from across the country and across the borders. I want to encourage you, tune in, always follow Robert and his program and Salt Media Uganda. They stand for right cause, they stand for right reasons. They are always the people that reach out to the ground and reach people. They do the right job that people need to know. Most medias, they're just off track. They're just about exciting people. They're just about making people get excited about the news and projecting the bad pictures of different countries and different people. But these people, they go down and they show you exactly the things that you actually need to know, the things that can help you be a blessing to other people. I was a part of the people that were reached out when I needed to reach out to people that needed help in the COVID-19, and I was able to actually extend a hand together with my wife, and we were able to help other people that needed help. It's a blessing. So continue tuning in into this television. It's one of the best. And thank you, Robert. Thank you for reaching out to me and spending time with me. You're welcome. Tuyanziza nnyo tuyanzeege. Emisingi gye giddako. Aaron katumwerekereze. Musuubiza tujja mukyalirako e Texas one day. Tumusisinkaneeyo. Musule bulungi.